nze kansime 6-1 sewulira bulungi naye ate tekitegeeza nti vidiyo yange ereme okutuuka gye njagala mundi watingire vidiyo eno muginsheyalingire mikwano gyange etuuke ku gavumenti ya Uganda minister Betty Amonge Jeje Odongo ne Yuwera ngawe muli abapi ne President Museveni Government ya Uganda tukoye jogo ekimara kimara enough is enough tusirise banga dene mutukoze bye mutukora chechisera tubategeze nti nafe tulaba sente ya Uganda yona yona je mukwata ko mujono na bwono nyi musiranyiza Uganda to the maximum mutandise okuyingirira obulamu bw'abantu abanaku abasembereyo ddala Njagara kubuza NSSF ekibuzo. NSSF, Kadama is a social worker. Mukozi wa government. NSSF, eri supposed kulondora ku sente zokazokeza abakozi ba government. Basomesa, mwabanyaga. Sente zaabwe mwazikwata ne muziteka mu bizimbe. Muli eyo muzizimba muzi akedi mu kibuga. Muli eyo muzikora mu business zamwe. Basomesa baraja nye temumba wa sente. Abakozi ba government abawansi bali munaku temuina che mubawa kati mutandise okulingiza obusente bwa Kadama kambuze Kadama akora nga aki mu Uganda omwana omunaku asembereyo dali yava mu kyalo nga taina ya de 10 ali mu kunonya ino obwana obwokulabirira government tewasobola kumuteeketeekera mulimu gwa kukola Kampala n'agenda mu buwangu angusi atetenkanyiza abaana be kati olwaleero targetinga ku sente ze kwobalira ebibalo byo in fact government wasooka kubba Kadama ku sente ya passport passport mwazongeza abalala maina passport enkade ne muzijjawo nga mugenderera kubabba medical n'amusasura n'agenda ku training okwo nakwo ne mufuna sente Nemudira Kadama nga ali nnyenyonyi ne mumujjako emitwalo 11 muziizo ze mutora ku buli muto gwa Kadama kampane zona zona ezisasuza ezitwala abaana muzitemako sente z'omusoro mega companies ezireceiving abaana bano okuva Uganda zisasula omusoro Kadama bwatuuka amawanga agasigadde gonna gafuna sente abe Saudi bali ku mitwalo 9 abaana abalala batandikira kakade kamu kitundu Uganda, you are keeping quiet over this issue. Echo netuchi siri kidira. Nemudira mitwaro chenda Kadama jafunye. Nazi sindike Uganda ni mutemo musoro kwa mitwaro 15. Nasigaze mitwaro nsanvu, nsanvu mwe tano, obusentovu. Katoruwa lero na wovu varuma. Mubu agara mubu teke mu NSSF. Muteme kwe mitwaro 10. Mukazi watu. Ebintu Uganda bie yonge debuli chimucha beyi. Enseno mujiraza, muroza tekimara tekimara. President Museveni twagala okutegeza nti Kadama si social worker, mulekerawo okubalira ebibalo bya mukuba Kadama. Ekyo tukiganye. Bw'obanga obadde onoonya olunaakutwala nga rukyaganye this time around wesonyiwe Kadama. Wesonyiwe Kadama si social worker. Ekyo tetugenda kukiriza jogo bwerityo. Mukute sente z'abana Uganda ziri mu kuzimba bizimbe bya mumwefunira mumwe ngamwe kati mutunulidde obusente bwa Kadama munaku asembereyo ddala wansi gwe mutageting this will not work Kadama weleza sente zo basigale nga bakutema mu Western Union nga babadde bakikola bwe bakubba tugenda kulindirira olutalo nga Kadama atuse ku airport nga mumugamba abawembalirira nga we yatekanga sente mu NSSF Echo chotu jakuruwana kukuka jembe. Tugenda kufira o. Dine gwanga liefe. Mzeka ansime 6-1. Se ulira burunji temuchera vila.